Mabega w'ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna tuyimiridde nga Bannayuganda abanyigirizibwa. Omusolo gwe tuwaayo tetulaba we gutugasa. Kino tekiyimiridde ku mawanga, kyova olaba Abasumaali Breaking news, Abannayuganda oba bayite abana struggle oba tugiyite Gen Z eye Uganda, bo olunaku olwaleero batandikiddewo, tebalinze olunaku olw'enkya okwekalakasa. Amagye gamaze dda okuba nga bagakunganya. Omukulu amanyikiddwa nga Sami, ndowooza mugalaba awo mu vidiyo, banyiivu nnyo, era nga olunaku olw'enkya bano abaana be bamu abagenda okuba nga abeetolola wano mu Kampala so that babire nga bayingira poliisi mu buli angu nga beekalakaasa. Bino ebigambo si byange, ogenda kuba nga obyewulirirako mu vidiyo eno. Omukulu Sami asobodde okuba nga abakunga, naye nga tetunagagenda mu kavidiyo, mbadde nsaba okampere ka like mu mutima omulungi so that kamera kaso otambula ku sipiidi eya waggulu nnyo, naddala gwe Omunnayuganda ayagaliza enkyukakyuka. Eno video gisharinga ku WhatsApp groups zonna, Facebook gisharinge, 'cause no information eri very vital. Gwe wenna ayina kyosobola okuyamba kuba n'abaana, tomanya namba zibeerawo awo, osobola inboxing ne babeera nga bakola ki, ng'obazzamu ku ssuubi. Njogera nabo abaagala enkyukakyuka, naddala bali mu nsi ezeeyo ebweru. Awo nyini nyini sigenda kubanga ansukawo, ngenda kubanga ankubuliramu ka short brief oba nga mentino ka history akatono nnyo kubadde otomanyi. Oyo Sami yasobola kubanga alwanirako Abannakenya mu Gen Z, era nga experience agireseko wano e Uganda. Kisooka olabe abaana bano nga beetaba, nga batandise okwekalakaasa. Olunaku lwankya, bamboyi, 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 muwulire, muwulire, gye tukoma okukeera kigenda okunyuma. Olunaku olw'enkya ng'abavubuka tujja gye muli mu mirembe, mu mirembe tujja gye muli mu mirembe. Tetuzze nga tuli emabega w'ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna, tuyimiridde nga Bannayuganda abanyigirizibwa. Omusolo gwe tuwaayo tetulaba we gutugasa. Kino tekiyimiridde ku mawanga, kyova olaba Abasumaali, Abanyankole, Abanyarwanda bonna weebali. Tugenda kujja mu mirembe. Poliisi ya Uganda, kasita mugeze okwegatta n'abamenyi b'amateeka ba Museveni abatwalira amateeka mu ngalo, tubakakasa ng'abavubuka banyini ggwanga lyaffe tugenda kwewaayo mututte. Tugenda kumenya amateeka. Senga muba mumenya amateeka, tugenda kutambula nga tujja gye muli nga tugezaako okwagala okumanya omusolo gwe tuwa gutuga. Mmwe tebinkwatako. Wulira gano, wulira bulungi, naddala abakulembeze abali mu gavumenti ya Museveni, muwulire gano. Gali Bangladesh we bukeeredde leero, gavumenti ya Bangladesh epondoose. Kivudde ku ki? Ku munnansi okukoowa okunyigirizibwa ne beeyiwa ku nguudo, nga woolaba ebifaananyi bino ne vidiyo ze ŋŋenda okulaga. Bangladesh erimu abantu 170 million n'okusoba. Emaze wiiki nnamba nga terina intaneti, terina masannyalaze, nga baagaggyako, nga mobile money biki byonna nga tosobola nakuweereza muno mobile money, wiiki nnamba nga byavaako. Tebaakoma okwo, ne baggala yunivasite zonna. Kyava ku ki? Abaana ba yunivasite mabegako beekalakaasa olw'ensonga nti e Bangladesh emirimu gyayo kumpi 53% ku buli 100 biweebwa abo bannazirwanako, simanyi mutabani wa gundi, tuli mu magye, twalwana, nga be bafuna emirimu. 30% biweebwa abo abaasoma ennyo, nga weetaagisa diguli emu, omala leeta diguli nnyo okuwa omulimu. Abavubuka ne balaba nga tusomera bwereere, ne bevaayo ne beekalakaasa mu nsi nga temuli mirimu, era gavumenti n'ebattamu abavubuka 130. Abavubuka tebapondoose. Nga bamaze okulaba ekyo, abavubuka nga ne intaneti evuddeko, ne ba hackinga omu ku baminisita, ne bamwahackinga mu page, naye nga ne intaneti bagigyeko. Ne bateekayo positi ne bagamba mulekere okutta ki bannansi, nga gavumenti emanyi byakusaaga, n'eyiwa amagye n'ekola ki ku nguudo. Abantu tebapondoose, ne balangira ne bagamba kati lutalo, ebintu ne byonooneka mpaka olwaleero. Gavumenti weekedde ku makya neewanika, era buli kimu kye badde bakaayanako ne kidda mu ngalo z'abannansi. Leero e Bangladesh wano nga woobalaba awo, Museveni abagenda okugyako gavumenti yo si bakulembeze be bano abannansi bano b'otulugunya bano be bagenda okukeera beekyawe. Eh, enjiri gye tusiga erinza obutaba ya leero, naye ejja saawa yonna ejja. Nze sisobola kulinda, nakedde dda, nayingidde dda ekibuga n'emmotoka yange ng'ejjudde ebipande ebiyitirivu bye ŋŋenda okugabira bannansi mu kwekalakaasa kwe tugendamu okw'emirembe. Era mpandiiseeko ebigambo bino wammanga: stand for your right. Tukooye okujogebwa abagwira, ekimala kimala okufa n'obutanyagwa. Anita Amongi, fuluma paliyamenti eyo weewali obubbi obufumbekedde mu ggwanga lyaffe obutuleetedde ennaku n'embeera embi gye tulimu. Omuntu yenna agenda okukeera okuggulawo bizinensi yo, gwe mulabe waffe, gwe gwe tutandikirako. Anaasimbula olumotoka lwo ng'oluyisa mu luguudo, gwe mulabe waffe, gwe mulabe waffe, gwatusibyeko embeera eno. Olunaku lw'enkya terikola, terikola, terikola. Kokuname okola otya, terikola. Tugenda kuyimirira, naye twabagambye nga bannansi, eno test 1 2, tugenda kumukyenkinga, tugenda kumukeberamu. Eh? Olunaku olw'enkya tagenda komba ku musolo gwa ggwanga. Ah! Yudaya nakalanza nzaala Museveni, olunaku olw'enkya omusolo gw'eggwanga mye, teri bizinesi egenda kukola. Eh, teguliiyo. Olwo tukutandise. Essuubi tulirina mu mukulembeze waffe Kyagulanyi, naye ate ffe abalina okwerwanako asobole okufuna obuyinza obwo. Eh, kati ekyo we twakitegeera, togenda kutumanyiira muganda wange. Olunaku lwankya nze sisobola kulinda, nayingidde dda ekibuga, nsula mu kibuga. Kakuname kakola atya, teri kukola. Eh, olabye ekiri e Bangladesh, olabye ekyabadde Kenya, ate nga amazima gali nti mwe muloza mbu tebisoboka. Olaba abajasi b'e Kenya bakubyamu aba Uganda emirundi egi, training yokka gye bakola va ku bano be batwala ekyankwaza emyezi 6 ne bamuwa emmundu. Eh, training yokka gye bakola va ku buno obwana obuto Museveni bwatwala businnalya n'abuwa bimundu n'akola ki, tebulina future. Abantu abakulu abamanyi tasobola bawa bukulembeze. Abaana bali mu majaawa, abantu abakulu tebalina se bwana buto bwe bubatwala. Gavumenti kyayiikayiika ddafe ababulako. Nze gyempita nsinkana abasirikale, nsinkana abasirikale nze gyempita ne bagamba, "Saamu, mmwe betulinda." Kati olwo tutandise okukyekinga.